kuyugana na lifestyle amanya nze sega wa mulishide buli otubera wane mutundwe omuntu gola batu de kwene ntebe myufu ndoza fabale na batu singo omugaso siwe chiri president abadi de president naye nyongero bajukiza ati Boyo na wena ya galo kusara kumobini. Tola mawe kudukila kuspini. Nilo mchale yangu bina. Nemo gamba kuweko namba. Elipo kusipini. Yes. Ngo ya gala kusara kumobini. Mpola mpola. Paya kukilo zo ya gala. Osobolo kuwa kunambe yao wansi. Katino no. Ntu use waneno. No mutabani. Twib. Kosa mza anan. No mchala. Namaya anja janati. Doza abadde ali under government ya president Calvin Kayanja banga ya Saudi mchana namula banga agamba president nsaba kunyamba era mbutufe dobozi yasobola okutuka ku social media pako udogo ratuka na okoma omugwange ya Uganda njasoka musabe nasoke yanjulire bona bona abatulaba kumchara na mayanja nisoko okwebaza abalabi ba lifestyle mwena mwena amanya agange nze na mayanja janati nebaza president wafe Calvin Kayanja yasinzire Uganda na lagira aba company abantambuza nsobola okomezebwawo ewaka n'omwana wange era nasobola okukomezebwawo Uganda ne baby wange gwe nazaalire Saudi Arabia. Pulezidenti waffe balinyoye balire ddala nsaba Allah kusasulemu esinga obulungi era gaziye kampuni yo. Kitiibwa kya Mukama. Katonda mwebaza. Mwebaza. Lwamunaife byonna tugezaako bugeza Katonda ye ne yeegulumiza. Nina ekibuuzo. Pulezidenti yagenda okuba essimu nga yali akusisinkanyeeko. Ate yansinkanako yadde. President, osinzire n'okuba essimu. So, omukyalo ono nalaba katambi ku salaba katambi yajja mu inbox yange nampeereza message n'agamba alina obuzibu. Actually nampeereza akatambi ako. Akatambi ako bw'akampeereza omaife tusooka ku investigating ng'agamba yayita mu kampani emu nze mwennyini ne mmuddira ne mmugamba kati eno kampani ngituukiridde ku nsonga zo naye ne ŋŋamba kampani eno si bwe kyali era kwe kufulumya akatambi ako okubiri so akatambi ako alobe yakaweerezaako ne kalinkinga bwe kalinkinga era ne kaddamu ne kakola ki ne kantuukako ne mbagamba bakyala bangi bakampeereza bangi Nemba gamba ali songa zinzikola ki tuziliko era chokola ndi nze yafulumya akatambi ako okubiri nga ayogera nti nayita mu kampani eno akawo okubiri cause bwamala okumpeereza nti nayita mu kampani bwe tetuvaayo kugamba kuwa information publicly nali soose gi verifying era nze mwenyine mmuga tola kino kyaliwo kampani eri yali agent ye nemuwa kampani omulala kampani endala yekola ki yemutwala ebweru so netukwatagana wadde nga tebyali byangu abantu bana batwala abantu ebweru abamu baliswaluga nti omubuulira embeera omuntu gy'ayitamu ye n'ayagala kulaganga ye afa ku ssente zokka naye omukyalo oyo naye mukyalo nagezaako kumunnyonnyola nti gwe bw'obeera n'omwana obeera ku mulimu omukyala akugambye mpita mu mbeera embi nina okuweeka omwana ssente zange zennyini zenkola baŋŋamba zirabirira mwana kati tuli ku mulimu siina na ssimu bwe baategeranye ensonga tuziriko essimu ne bagimuggyako nengezaako nnyo okunoonya sisita we ne mukubirako ne twogerezeganye ne mugamba jangu woofiisi zonna ze ntuukamu baŋŋamba nti famile eruwa gy'oyambako ne gwe toyagala kujja gyendi sisita we essimu n'alekera okukwata essimu zange sisita wo simumanyi ne namba gye wampa sisita wo siri musanyufu naye sisita alina buzibu ki kyegera kubanga omuntu sikusabye ssente ndikukyakuyamba muganda wo nkukubidde essimu jangu tugende ku ministry of labor batwetaaga tuyinayo delegation n'abantu abatwala omuntu ate oganye okujja olwo nziramu okukubira essimu tozikwata
Mine ebintu byokuyamba abantu byetubeeramu abamu balowooza tulina entalo ne companies. Ne singa famire ebaawo nga nayo yennyini ew'obujulizi nti omuntu waffe yagenda ebweru naye yazaala tetumuwuliza tola nti kiba kyanguwa nnyo. So sister n'alekera okukwata amasimu gange ne tusigala ku lwa Katonda na kulwananga ffe. Alhamdulillah Katonda mulungi nakkiriza n'okomawo eka n'omwana wo. Sister yalina buzibu kima. Sister wange oyo namala e Saudi Arabia emyezi munaana. Okay. Emyezi egyo munaana bakama bange baali bampa bulungi omusaala gwange buli mwezi 90. Okay. Nenzisindika nga yavunanyizibwako zibanga. Nga tebannamanya nti oyina olubuto. Saabagamba kubanamanya bajja kutya nnyo. Kati yegwe yalina obuvunanyizibwa ku ssente zange ezo ez'emyezi omunaana gye namala e Saudi nga sinnazaala. Kuba nava Uganda olubutonga lwa mwezi gumu ebyuma tebyawulako. Kati emyezi munaana nasasulwanga bulungi nga sinnazaala. Natuuka n'enzaala ne mugamba ngu sijja sobola kukola na mwana naye akasente ke nninawo mbalabala mukano miliyoni nnya. Zinsindikire nsobole okukola ki? Okukola ku by'okudda eka nga babosi bange banzikiriza. Yangamba alinawo 5,000 kokka. Katalabika kyeyavanga atya okukola ki okujja okusanga. Kubanga munnange omuntu oli kukyakuyamba muganda we ne wakukako okujja. Omuwala oyo talina lunaku lwe yankubira simu nti kayanja otuusewa. Complain otegedde bwe yava. Nga kumbe yali asente za mune tayagala nadde Uganda. Okirabye? Naye at least ne bw'oba olidde akasente k'omuntu. Naye obulamu bw'omuntu kikulu. Laga nnyo nti otaddewo ko ejjinja olwaniridde ku munno. Ne se omukyala ngaffe abamukubira essimu bwe natuuka kaseera n'agamba oli ali bulungi nze toddamu nakunkubira simu. Ng'ate yali bulungi. Omuntu eyatuuka okulaajana mu kamera oŋŋamba otya nti yali bulungi. Kampani olwo ne beekobaana ne bafulumya akatambi. Ne mbagamba aina sitiru nja kubalemerako paka ng'omuwala n'akoze eki akomyewo wano. So ebyo byonna byaliwo naye abazadde ne baganda b'abantu abagenda ebweru. Mubere mwako obuntu. Omuntu akubidde kuyambako ku nsonga za muntu wo. Lwaki to responding? Lwaki tojja ne tulwanira omuntu n'akomawo Uganda? Olw'okuba nti wali obusente bw'oli ate tomwagaliza kukoma yesikereza ku mawanga. Kuba nkukubidde simu nkugambye jangu. Sawa kweziti, jangu tusisinkane. Omuntu wo yangambye tali bulungi. Ne sisobola kulwana lutalo lunonze ka. Saagala wadde ekikumi kyo. Motoka yange weri, baluya bange webali, bantu bange gye bali. Jakutambuza omusango. Ng'ogaana okwapiya linga. Okay. Nti just wali obusente singa omukyala yafiirwa bulamu. Okitegeera? So abantu mwenna ab'enganda z'abantu abagenda ebwe. Mubeere mwako obuntu. Obudde butono nnyo bw'oteekamu okulwanirira eddembe ly'omuntu wo. Lwaki tobuteekamu? Lwaki president mu bantu bonna bonna omukyalo ono beyasinga okukubira enduulu kyakakatako nnyo okusobola okusitukiramu. So kyankakatako kuba mulimu gwange. Bw'otunulya na mukyalo ono namayanja si ye mukyala yeka gwe twakazza wano eyazaalira ebweru. Covid ng'akwata bw'ati twalina abakyala kumpi list yaninkinga n'egenda ne ku media ng'eriko abantu basukka mu nkaaga bagenda n'embuto. Bagenda n'embuto bangi ne bazaalirayo lwakuba nti abannayuganda obutasiima bwabwe teri gwe twalaba wano kujja kutwebaza. Ono yekka gwe twakalaba wano n'atuleetera n'omwana. Okitegeera? Naye nga bangi nnyo be tukomezaawo wano. Ne kasaba tuka entebe ng'adda ku bibi. Abamu n'abaana kati batandise okusoma. Okitegeera? Naye nga gaali maanyi gaffe okulaba nti bakomawo. Dubai yokka twajja abaana bameka mu Covid. Saudi twajja ne Oman ne tujja ne Iraq ne bakomawo wano. Abamu nga Uganda tennaggulawo na kisaawe nga bayita Kenya ave Dubai n'agwe Kenya n'adda wano. Naye mubeerengamu omutima ogusiima kikulu nnyo okugamba omuntu nti weebale nkomyewe. Saagala sente zo kubeera n'okuyamba saakusaba ki sente. Nekitegeera mukyala wuuno agambe nti wama twagambako nti obuyambi bwaffe ojja tuwa bweziti. Sister wo yagambako nti kayanja yansabe sente bweziti. So tetulina sente zetwetaaga kulwanirira ddembe.
wabulo kufayo na chochichi chikuru no kwebaza chikuru nti munnange kayanja nkomyewo listi njaji kulaga bawala baliyoko bali ngankaga muba meka nebo natwaka kasanti buli omwako mawano nemufanga yo nyoko manya step nti munnange obantu bano balwanirira dembere ne bakozeseza abantu no justice no gamunaye mwebale nkomyewe waka netwe unyanyo abalala bakomawano ne bayolekera ate bizibu bilala ogenda kumujukira obana damu nakweza nze gwe waje Saudi Arabia nga nazalireyo kati munaye mbona abonera mu Dubai katika kati bantu banji nyonga wochogedde abazalirayo lwacho omuntu ono yakwata nnyo abantu omubabiru okubanti yabakwata ko nnyo So omuchalo ono ya kavidi yako ke yakola kali kakwasenako mu butufu bwenyini toyinza kukola na muchalo mu Bawarabu olabe mbere na mwana mu Bawarabu olabe mbere kulemerera oli bwomu ne bwogatta ko omwana gomeche baito kola obere no vunanyizibwa bw'abaana bo Bawarabu nababo obere no vunanyizibwa bw'emirimu gyo mu Bawarabu obere n'ejijyo Omwara kwa kutuluku nyoli weka nore mele kwa nyumba ye ngoli kwa namuni ginoti nekati atengo ino mwana. So omchalo noche yali ayitamu boba mtungo ina magizi wali uchida babulani. Gumekula no mwana contract iyo. Chiba chia mani. Nga kuganti mpeko mwana. Kurole kisajyo cheze ngaro. Tebamba sente. So embere yo. Nebu wabanga tuwenda magezi nguo sobulo kujifu meitiliza. Note gira chicha itamu. Walu advice, yo sobulo kuono mchala, ni watu watu tuni mkambila. Na hati walu neyu, yo sobulo mugamba, nga tuli wanenu. Chicho mbu wabula mkucho. Wane, chige chimute chikulo vela, kutambula. Okay. Omwa nono kutambula lero, Amza, Anani. Akude bigo binji. Hey. Nestiru asigala kumula mwa, tiatambula kubacha inokola. Mshitegede, so yeki zapo jenja galo kumua. Eche ye chisoka wa chiba chigani. Eche yote china galao. Hey. Atete chigana kugeza hako cheyo. Mwiriba angali isu video. Mshitegede. Okay. Okauli debu nuja? Mkauli debu. Hii. Omwa nono. Okutambula gwe bigo binji nicho tekimuganda kuyimirira na damu nakolachi natambula kubanga ekyokugwa kisuubira ndi mu process jali mwa ino okukolachi okugwa kati Yesu wagezaako ekyo ekisooka ne kigana omukisa weguli n'ekyokubiri agezeko n'ekyokusatu ne bwe bibe ebyeyo bimeka kasitali bange ekyeyo lyesuubiryo okay. Kati complain ebaddewo ku kampani ezitwala abaana ebweyo ne zitabafaako sawa wazine eno atuse mikono jo asiba akubiriza abantu ekya makampani amatuufu ene ensonga ogenda gikolera kinga gwe president so nze njaga mukyalo nambuli tekikyayagala nze nga president njaga kulaba engeri gye mukwatirako okay. Akola omutima gwe gwe gikyayanira bwabayagala kukola business Uganda bwabayagala kukola ki tulabe bwe tumuyambako asobola okulabirira abaana ayina abaana bameka Bana. Tulabe ngeja so kubeza wa bana be. Echo kazibe muka mwake chiche yandi ya gandu kola. Mchala na mayanja. President wa pecho mba densa wa kundi ya mba densa wa anzile yonkole. Agala kudai wa kwa hiyo. Yes sir. Kola. Che ulilacho ya gala. Yes sir. Agala kudai wa kola muri mochi. Hila anja agala kwa mchi yonda. Agala kola wa mendi. Mili mwe mirajoku wa chojini na musuwi. Wakati kubya kutuka ko mu nyumba yo Mwarabu. Wandyaka mendira njagala kukolera ko wabweru. Kumiri muje bweru ati sisi mboro kwa kirina wange saa munana. Kumuze mu kubiroza. Kitege. So kwe chicho oyagala. Kati obwa kirino. Mzabana ndaba omusala gwe bafuna ate bebeera birira basaasaanya nnyo. Naye ate mu kiyumba mukama ayinza okuyamba kwosi ono abanga akuwa buli kimu. Omusala gwe n'obanga osindikirako baana be nagusa ebyenga. Banga bw'otunuulira ekiyumba actually na kino katukikkaatirize bulungi. Wadde abamu bacomplaining and sente ezo ntono. Bo babala salary yekka. Naye ekiyumba ekyo bw'okibala. Abantu abali mu sente nyingi. Kuba bw'obala bamusuza sasula sente zo tubale sente z'okusuza omuntu. Kale tukibale nti buli mwezi bamusasulira ennyumba ya mitwalo asatu ku standard yewe kati egyo mitwalo asatu. Okay. Bwe tubala okulya omuntu ayinza kuba sente mmeka? Ngali bweru. Esatu kwena. Buli lunaku. Tumalire mitwalo ataano buli mwezi.
tumubalire meka kaba kamu kitundu kuchenda eh e waba buna kwa aliye satu ya aliye chemisana aliye chegulo aliye nechencha eh siba chenda oliye mitwaro rochenda buli mwezi tumubalire che kirala omuntu ono anaba ayoza anaba ayoza asenya yesi gebizigo tumubalire yasa tuwa malala neka yo fai kaita kaitana kuba 10 ga tumubalire sene mekao ubala rumu atano tumubalire rumu atano ebyo aha te tubaze washura tumaze okulya tubaze ne bino byakola bikokotse byali nona yonona byakubya byakusenya mazi sabuni ngoye za yambala utyumu bichi ne tubala ne wifi ne tuba ne tumwe mitwala atano omuntu ono alwala akola ki so ebyo talwadde kale tetubate tukibala tubale mitwalo kyenda zaali ako zaabanga alidde tubale mitwalo asatu awakusula kinaana ekyo ako kamwa abiri tubaleyo n'ataano gogambye mazi ki ako kamunsanvu tebanamuwa musaala okitegedde kamunsanvu gattako n'ekyenda kye bamuwa buli mwezi obubeera bubiri nkaaga olabye omuntu Mwemuga amadyo musala baba wa mutono nnyo ne muri mu bubiri ngaga ba made bwe baba sasura buli mwezi. Ora muwala busale za sasa. Abere bwero kitegeze bya byesa surira. Kati abere bwero ngatakola mu nyumba ya muwarabu. Ekisoka ekyokulya kijjeko oli abadali ya meka kyenda bugenda kufuka buvunanyizibwa bwo. Kuba kamba tegenda kuwa meleje wetaga. Oluso rude ne kumulimu. Kageza ruso jajisura oruso jajisura atona ajisura bangaje oruso rudone ku mulimu woko la siwe bafumbira nkamba ne wewe ku wemere oyino gure byo kulyo kubezawo echo kyenda kigenda kudda kusaidiyo ubiri achitundu bafuna kati nkubulire kati kankubulire kyenda wano boboke kereza nyo ne weru mya jovala ndi abali ebweru teri ali bulungi bajirira nete tebagejja chobati abatakola mu nyumba ya muwarabu bajirira nete bagejja duachi omuwarabu akuteka mu mitwaro kyenda buli mwezi jamere okitegeera bwetuba tubaze ngo olidde ekyenkya olidde ekyemisana olidde n'ekyeggulu nebyo bango muwarabu tategedde butabwa abaana otaddeko mu migambulo otaddeko mu sitokisi kubusi Nebyabba nga tubibalidde wamu esasa nga tubaze mitwalo kyenda. Okitegedde? Kuba olya ku kyali ako. Kati waba kusaasaanyizaako ekyo ate gwe togenda kuzisobola kyoba nti bagejja abakola emirimu gya wabweru. Okay. Kati obala emitwalo asatu ge yeesaasaanyizaako. Emitwalo asatu bwe tuba tubaze basi wena abeeruddeyo ayina kye yeegombye ayina k'ayagala okunywako bino kampa tejja bikuwa tejja kuwa juisi wakunywa. Ne mu nyumba y'omuwarabu juisi akola ki abeeramu kati n'obala emitwalo asatu gava ku musaala gwe kati tubale ki ekirala kampani omuwarabu gana amazzi sabuni oyagala okunaaba kashampo bizigo eyakombu biki ebyo byonna byonna kukola mu nviiri zo byonna bino ziba expense zo sabuni anaaba busenya kutekwetereza Uzrosho nizezo buwowo buunyaunya okulabikako ng'omuntu okwambala kuvira ddala ku sando engoye zona ayambala kubanga kampani ekuwa uniform naye ate uniform togenda kugisiibamu olina okugula engoye zirabika obulungi nezifaanana bulungi ate togenda kugula lumu kati expenses ezo zona ez'engoye bw'oba weesaasanyirizaako ekitono oli mitwalo abiri na biki byonna kati aba afisa meka olimu atano bw'oba obadde ofuna kakati osigaza atano waliwo ssente awo kyovula nti omukyala ono ate bw'agambye nti IDA nti okukola wabweru n'omuntu akoze mu nyumba y'omuwarabu omuntu akoze mu nyumba y'omuwarabu aba ali wala nnyo kubanga gwe bw'ogenda mu nyumba y'omuwarabu otandikirawo kusevinga teweegulira mmere teweesasulira w'osula tosasula transipooti tosasula bizigo n'abalala muli ku wifi zaabwerere togula data waliwo abagula ne bw'osalawo togula data ogenda kufa bw'oba tokoze data
Tuchitege. Katisa wazi neno. Chiyumba cha ansi ichi ya mchala na mayanja chiyandi cha sobulofuna. So, e chiyumba government ya Uganda tukiriza genda Saudi Arabia. Okay. Woka. Ila company wo mtu enata kulimba limba. Ntio gende Dubai kula nga mei. Obo genze yomu umenye wa mateka. Government ya Uganda tekola clearance. Kili company tu alaba Dubai nga yaba mei. Ngamba mei ditechikirizi wa chimenya mateka. Baina kenaoga bakirina. Baba bakukusiza Luganda. Kubanga embera ya Dubai kuba meidi echari mbi nyo. Okay. Government ya Uganda ndaba na capacity bayamba. Kuchitegele. Ozali deyo koze bichi oyambiwa buzibu nyo kati abali abanyo bumenyi wa mateka abali yo bone Dubai okolanga made olimbumenyi wa mateka chovati muri ku visit visas kibofuna ebizibu obakatona nakuyitirayo ebidirira byonna teri amanyi kuba oli mulambuzi toli mukozi katika kati mchana na mayanja gwensichi yewandi agaddo ogenda okola mundowozo obulidde So baba yagala okola nga made ensi tusigaza option emu Saudi Arabia yoka. Okay. Baba ya galo gendo kole mbili mwemila. Au government ya Uganda ya tugazirizamu. Osobolo gende Dubai. Osobolo gende Qatar. Osobolo gende Bahrain. Baba ya galo mbili mwemila. Mbili mwemila. Ejo kola wabwelu. Na ya manyatajia kufuna nyo. Ubanga ye ya chingangi. Nange nechi kubalilamu. Okay. Chile geza nere opportunity about the way Dubai. Singa wa agenda kula bakirine. Nga bakirine ila jokumu ya mba agenda kule. Okay. Kadisa wazineno, mama uli densi ya Saudi, yeri uu. Ila chima nje walimu. Echo cho gira kuhoja. Echo gende Saudi. Echo gende Saudi. Vanga Saudi wani. Chiso bolo kututa wanya mune ila jage. Chiso bolo kututa wanya mchitia. Boss uwe bwabate ya mua, wamalako contract? Najimalako, ni msamu na nye zaidi. Iii, wabaya malako contract, ya sobolo kude Saudi Arabia. Nafu na makaa mbala langa sibo. Kati kocho gila kuwa chimchala na mayati. Msobolo kuda yuka ni Saudi. Kuchu Dubai wechua chigea. Kuba government, itukiliza kutuwala Saudi Arabia yuka. Atena na firaje tukubiliza abantu kugenda yuka. Okay. Duachi. Tukiza ni government ya Uganda jina kapasite kukuya bomu. Kadichite geza, obusobo ziwe, okugende Dubai, okula nga meidi. Tewali option, okule kanga akukusidua. Okule kanga akukusidua. Ateche stakiri ziganya na chonzi nga kalbunka yanyi. Katika akati, wetuo gira omucharoni, singa wakilizo gende Saudi. Kakwa kulizo chi, akaveira uu. Wabisanyizo chili ya ino kubanda vio. Ogende Saudi Arabia kukula nga meidi. Okay. Chabwerele. Chabwerele. Okay. Echa ino kuteka mu medical fee bichero. Of course ino jakubi mwayamba. Okakasa. Chenja gala tulumerele solutioni ni kulani chicha dako. Okay. Kula wanja solo kuhimiliza una. Taba anawe. Umetu wakala nyo community. Katika kati wawera wabantu wababuzabuza bannaawe nti kagenda tandiko kole Saudi omwezi gumu atudize sente ono kasha mutandikira omufuna omuwalabu byonna byonna abisasula okuvira ddala ku passport okay. Bino bintu obiteeka mu sente kweyanguyiza process ntikosa aluddewo ne tebakulimba nti visa y'omuwalabu kyoba nti ayagala okuyisanga bwayagala kuba e Saudi buli kimu kyonna kikuteekamu. Okitegedde? Okay. Era bw'oyogera n'omukyalo ono kuleka nga kampani ya mutwalo ebweru okusooka yamubba. Sente z'alina okuteekamu ziri mitwalo etaano za medical ze ziri mu mateeka. Wateekamu sente mmeka ogenda ebweru? Nateekamu medical, yellow book, ne transport nga tusaba mitwalo etaano ne uniform mitwalo ebiri kitundu. Oje ndi byateekamu? Yateka mu yero buku, yateka mu transport, uniform ne medical. Sisu bila ndi bila malone metuwa la abili. Assuming. Kati, one, abakala, baba joku limanti bakutuwa le Dubai. Chino kwevuzi wewa gendo kuteka mu. Aja kugamba gende Dubai, yukole miyeze bi, sato uvele monsasura. Nemo mwagu ya kula chi? Ya monsasura. Chupala ntiyo bat denge Saudi. Nga kampa nte kuga ntituweyo zino
era bali bakigambye ekyo kimenya mateeka ekitegedde nambe esinga lwakati abawala bonna abali e Saudi tebayinza kuvaayo kubuulira balala baleme kutomera nekyandibadde kirungi bwoba wagendera mitwalo etaano oba buwereere noga abantu banne ffe nobuwereere tetuteekamu wadde ne tukoza akasente okitegeera bulungi so bw'oli waaba akutwala Dubai ayagala omuwaka kadde kamu kitundu oba obukadde bubiri which is a lot of money bw'oba tobumuwadde ate ogende Dubai omukolere emyezi ebiri oba esatu naye ng'ate omuwala gwamusasudde era omuwala gwe ebyo byonna obisasula naye nga tabimanyiiko yasigala akutulugunya kubanga ejenti we yamujja mudda kati afune ez'omuwala guna wakufuneko okitegeere so kati omukyalo ono omukisa weguli just kule ku passport ye ekichunja jina siwe chidi wayagalira wagende je wano process ekituufu ekirungi akimanyiko nti process yogende bwe etwala muko kaseera si kya kugamba nti leero ndi wano nkya nende tugezeeko twabasobola okuddayo Saudi ate yakule bwana batasobola kuddayo Saudi tujja mufunira omulimu omulala nga Dubai kata agenda ayiribe jakwogerako ne bakoliki bange bakafulumu mirimu gyeweerwakatikakata mukyala namayanja lwaki mu bantu bonabona basazeewo kugamba nti kiba kisoboka kangendere mu mikono gya president anti pulezidenti waffe yeyanyambako nga nfunye obuzibu ebweru nensobola okukomezebwawo uganda n'omwana wange kati kindagira ne wenziramu ttambula nenfuna obuzibu bwonna asobola okuntaasa kuba ne kampuni gye nayitiramu ku lulimi nga wenasooka okugenda teyasobola kunnyamba kuba natandika obbalajanira nga ndi lubuto lwa myezi etaano tebasobola kunnyamba ate pulezidenti waffe namulajanira omwana wa mwaka gumu n'emyezi ebiri kati kakati a president wayogedde ku ky'omukyala yakunyiza omutima ogujja ogamba sijja powa kansigale ku mazima omukyala ono muyaa kandi nze mbimanyi oli aba yali obusente myezi ebiri tayagala onadde kubajja kuswala olwo n'abeera onabafuukira obuzibu naye nze ebyo mbimanyi bulungi ebyabantu ba wano butaagala kwefiirayo olw'okuba akimanyi ono bw'anadde ajja kuba takikyamufunamuko kaseera abatayagala dde ekyo oba nze nasalawo okuyimirira nzekka bwana omukyalo nakumuwa akati kakati atwiba omwami oyo ye Calvin kyomanyi bulijjo oli nga tumwogerako olina ekigambo ky'osobola omugamba ye ng'omusiima akutafali gye yateeka mu kkomo kwa mama we omulabi amuza amuza ali atya azanya bulungi kale kati president updates tuzisuubire di so tugenda soka tugezeeko tulaba basobola okuddayo Saudi Arabia bw'aba talina bbaani yonna nga bamuwa bulungi final exit bajja kuddamu bamuapulayinge bamuapulayingira bamuteeke ku system bamuselekitinge bamuwe visa ajja kuddayo byonna tujja kuba bwe kinaaba kiganye nga tasobola kuddayo tujja muyiiza omulimu omulala naye kyetwagala nnyo okuziyiza aleme kukukusibwa ogenda mirimu emirala kirimu ka cost nga miliyoni 3 miliyoni singa abadde agwagala akakosti tujja kutuula nze naye agende bwero bwaba talina se newaziba miliyoni 3 wan kyesaagala aleme akukusibwe okitegeera kubanga olwali tusobola okuba twafuna omukisa n'akomawo omukisa omulala katonda n'atagutuwa kuba nina abawala mikwano gyange benalwanako ne bava mawanga amalala Dubai wa ne bagenda ate mawanga amala ne bakukusibwa nembaga sobola bayamba nange nga kyebalimu kinene nnyo okunsinga kati kakati ensonga zonna zonna tuziwulidde ensonga nga ziwedde president okyatwagalamu obaffe tugende omukyalo ono nina okutwala wali ku kyemisana naggamba buli muntu yenna otwala ono ate ffe nammwe nga kwe muli buli muntu yenna ave ebweru nga akkiririza mu pulezidenti
Mwise wano, agendari kuchembi sana mwote ye singo buru nje Kampala. Hey. Tumaletu gendio waka. Tu ingila chibuka? He? Yeah. Tu ingila chibuka? Ya, yeah, kwa zili mu Kampala wake mkerele wake mwote ye singo buru. Hey. Ah, ah. Kwa zili bali bali ene nunje. Omuki sogo, gwaleroba, ogena tu appointment. Gwalero, tukena kuchambi sana mwdebu no. Hey. Hey. Go to time is the Mosaw and two for the Sawas no Mosaw, the Mario Gajamisana. A son, you see me, eh? O see me, Mucharo no Kumao, until I know Kuba and Magazo could joke with us a president. Okay, Chibachi, Omani Chibachirabo, Chirabo Musima, Chirado Mutu, Tegira, Tajukira, Abamu, Singapore Yami, or what Jukira Motu. Name Bote Jukira. Do you sing on your name, Zanga, Manevi Zimu? Kali, banange ndoze songa muziulide. Evi sigadde ndoze tugenda bikwasa. No mchalo ono. Fetu jaba tunize updates. Chetu waka lukulawa. Ngo mchalo ono asogolo kula vidida habana vi. Habana. We do. Chemanya sobali kwa uwa niyo niba vila buluni. Siwe chini? Chito. Ok. Kali, kato sinkane tulabate chi. Nafe tufunu kumukisa banake. Uli hapone president. Hey. Kukumukisa kwa amanyi nyo kali. Sile kufunu mela.